kali bubi bwoba mu family ya mwe nga wabera ye mikolo ti waliyo muloka ya namba ya government ejja mu kika namwe mukyali bubi mukyali nokole nnyo kiringa omusajja ayambala bokisa esiriko obumuli bwa kapo bo bubwa okyali bubi nsembala omusajja ne yambula nga yambadde bokisa ya yero eriko bikrokodayiro ne ngama chona akyali bubi eza toyagala muntu atakuwagala tulilo bonero berera wo muntu akuberera wo love me I will love you hate me I will hate you bring me flowers be sure I will deliver flowers wagala genuine beef yes hunt me down I will hunt you down chikumi musa tutonyeza osat radio 4 ensonsuzi ne chikumi ka tonyeza msam radio 7 eiraka yabejikuru bomu kama kabali ganze Adam Kungu program entuga nine mwami Frank Gashumba kuva musimu ka Uganda Pierre Yu ne kanso fo abavandimwe kansubire nti muri bulungi yo naje muri yes made held up mu jama of like an hour surprisingly abakulu abasinga abali mu bitongole bya Uganda mbera ambi mayi ne kupira director of traffic Mr. Newabuina abadde very very shocked era within mbadde nakogerane within like an hour sorry within like 10 minutes nenda banga muloka sense of flowing newe mvuze ne nyambuka waguru ku kikube kya va ku katale kenna kawo turning on the left nsanze wa traffic yomuga yaliwo ya guiding emoto ah ate bwenzikiride kubitala ku spear motors nsanze aba traffic mukaga bali mu kifo kimu omuna nyimiriza na saba permit yange ne mugambe banga lyemvugide muloka lye banga ndoza nga tuna bana kulooza nti oja kubera ne mu Kampala muno okitegerando ne mugamba mu kifo kyogenda mu fixing a menace eri waguru kubanga owe kugamba waliwo 4 exits waliwo line ligenda kukupa motors waliwo liambuka ku URA waliwo likirira ku mobs ne liambuka so singa badde wa traffic bana kyali badde smooth kubanga ba traffic yabo bo bagalo bato bagala bateka sanite ku ngudo ze Kampala okitegera abadde ne banne mukaga ngatambula nga bwasanze bali yawo bali yawo eri wali yo omuyeka omuyi yeka pocho kwega banyamu abuka na sibe zigenda kupa motors nabuka na sibe zigenda ku URA nabuka na sibe zikiria ku mobs ogu ukigera ndo omu banange baganda bafemwe nabali mu bitongole bino Uganda police UPDF Uganda prisons abamu ku fesuli banachalo ebintu ebisinga tubitegera tuli knowledge ku bintu ebisinga mu gwanga muno ochule sechi badde wali Jesus Allah zino boda boda zeti sebu monde zino bulichi mwakavuyo echine unyisiza kati omuku bayambi bange mugambi gendo finding out chechi maseyo atolo maseyo kufayi na jaku motoka ataba awanene abalala bayambi babu ne bajja ku motoka ebambuze chechi mu maseyo kitegera ndoza kubanga usual au chintu walira between 5 to 10 minutes okuva ku okuva game erugogo paka wanu mukitegera ndoza so baganda banga ba traffic you can do better you can do better it is ujivao atene ichira kati ona badansa ba permit taji nsabanti is enforcing the law anonyo bato jina obeko ne komuwayo ati sobola kamuwa never sisobola kuengara jinga buli bwanguzi okay mukitegera ndoza anyimiriza no munsonda mwenyini mulaba vena kawa ku kirira kubitala turning on the left ngajeno jetuli ntinda mukona na kuyimiriza mizejo bagirina akuyimiriza wotaina kuyimirira webale nyo mugambi enti ansaba permit ne mugambo manye chiri waguru eri omanye chiri waguru atenda mateka ga permit na mwabatu uliza ku radio phone chomo chimanye eteka ya traffic bwemba sina permit nga satambo dena yo mpewe na ku 14 ojiproducinga that's the law yes that's the law kubanga gwetowera biranga ko passport wakanga ogenda ku airport tuzera bira no tukeka jansinga tola ba passport no kubira omuntu awakaba nangi mufuna wa border ajinde tele ate kuba chala it's even worse omuchala akwate ensawo eno lero enchana akwate ensawo chiendala kati bana Uganda lokuba bali ignorant ku bintu ebisinga yo wa traffic wa mugamba nti papa meet ngoba chiyatambude na yagamba nti mfude ochulia wayanzi saze ne mugamba mu kifo kyogendo fixing atabadde wakainja kamu nga meaning alabika eri yeno iye
Ushitegera. Leba ambi omu alieri wa guru. Yefa kweka. Nenu wabine thank you nti respondi ze mubuchi. Omanyize bwe njoga no omuntu nsobola okutegeera nti ono ali serious oba tali. Kubanga badde shocked. Nagamba omanyika shumba tuve kusimu. Tufikisinge gwanga lino. Wow. Ushitegera. Ne yate menzikiri de wansi. Ine gwanga mulituku wase. Mulituku wase emu. Nabalabi nalabi jino mwozi ya baditoro. Yes, jeno muhozi kaine rugaba yabadde tololo mwebale nnyo abantu be tololo okwagala kwe mwamulaze mwebale nnyo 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 nnyo. Unfortunately omuku bawagizi ba PLU omanyi jeno muhozi baba for example anachale Masaka abawagizi be abamu abali e Kampala bagenda yo bwabana agenda everywhere the same thing kati byadde agenda ya etololo one of us yafudde yafiride oh. Mwa accident ya fide ku border. Oh. Chibi nyo nyo nyo. Nene baza. Ila jeno muhozi. Ntia futi nze bills na. Ezo kuziko yu mkwano gwe. Neka timi baganda bangaba border chino chanja ulo. Nchiba gambi de banga. Te walibu agazibu kusinga bula mubu. Mwambale helmets. Hmm. Mwambale helmets. Ngana mwe wanamole bagamba tewali story singa buchi bula mubu. Ono mwana singa yabadde ne helmet tiyali food. Kubanga byabadde nabo kupichi. Bafunye ko bisago sago ne bala mwira babadde mu kuzika. Oh. Wachitegera ndoza. Babadde bayina helmet. Yes. So ate information ye mfuna nti helmet yabadde nayo nga jitadde mayembe. Oh. Ate si banchogera nnyo mwe batobanga ba boda boda on a serious note. Mutwalo bulamu bwa mu seriously. Teri chenkana bulamu bwo. Obo wali mwagizu wa jeno MK. Obo wagira President Museveni. Obo wagira Chagulanyi. Bono fencha kuboda. Kampala tajia kubera at stand still. Bujimuchi ya gena maso. Era mwabali ku TikTok. Kawasala mubu nobuntu mega ide mutemele muka na akantu. Mwabana ba boda boda. Mwere serious nobula mubu wa mu. No sango mtu Kampala Road. Afuga boda boda nenga helmet erimu mayembe. Ajirina. Ya kumuku umabula mubwe. Na hata de mayemba. Kuwanga ba doctors ya mulago batu gamanti. Aksi. Obuluwade kachobu singa yo. Obumu kubu singa yo. Accident zivude kuboda boda. Nena likie mitale Rwanda like 3 weeks back. Kungunda ira nganti ya katuonda. Bakutume rinyoli ya mpologo mensaje mvubuka. Nebata kutuma mtu Rwanda atula kupichi. Ngata yamba de helmet. Both avuga ni guba wese. It's about abachita batya muluzuma ina bachita enforcement lwachiba nuwa wine tebatu yamba nuwa wine nebu wabaya gala nyembele liwo temo kilizi saa kati jinja lodiyo jila basinga bakoze operation yaba ntua batamba de helmets out of 100 border border riders bena wakute abanene bajia kube simu echo kubiri polisi teja baku watanti ya gala kube enforcing ama teka ya gala kasente kukua tango mwaye tano jeno kale kaihula ilmemba waluwe ya liata buse inga bulimu tataso kwa mbala helmets bosa abawe sebwa abawe kedua na abavuga president inayo gira nti ayagala ya ambalata ya gala kulechi aleke enforcement Rwanda yo jiraba tuli tuogera nyoku Rwanda kubanga abantu bannansi ba Rwanda bava wano Rwanda eineche njalo chirimuti eteka bweriita nibali yise neboboli nye nyonyi toso la kufuru maluanda na kavera nebobo genze na bus edaka akavera okalika kusaidia Uganda nena genze chitezi ndoza 70% kukasasira aliyo bivera oulira neteka tulina wane liyabani ngobushi bivera so it's enforcement tiba kulimba bana umutawana tukuliku bavuzi ba boda no about take some take yes. Mkola chechizivu look at a young boy a young girl a young boy of a young girl a very wero ngatunze chibanja cha chitawe kusaa mukaga kumunana na agula pichi na atandiko kufuga na avugira ku one way wota ina kufugira line gwanga lietaga president ali determined okuenforcing ebintu ebisinga wana Uganda wosanga KCC nga yatadde chi dustbin wemino sula kasasi oli na musule ebweru Hey. Atende mbremiga KCC actually koze wino chogera kwa mbinga hey. Bino bi dustbins bebatadde ku streets yes osanga ntumu ya kasasi oli agitadde ebweru wachi chi dustbin kakati why kakati gwe jana
to wange excuse yo number wanda antono waluwa ba wanyi excuse yo kati Rwanda oba antono okay fine by the way na chino yana mchimanyi the entire Rwanda Buganda as a kingdom the former Buganda kingdom boundaries ayo zali singa Rwanda obunene but you cannot say mu Rwanda ebintu bikola ku Rwanda antono no kati fort photo je bikola mu kabuga katono Masindi bikolwa twali wanonga tukaba ntiteri street lights yes masaka bikola mm-hmm. It's about leadership nensi jo yalo kutwala abantu ekizibu president ekizibu katonda kyawe gwanga ino kiri kimu ye president Museveni okwagala kutufuga paka Yesu lwalidda in the process yo kwagala kutufuga Yesu ya lwalidda yawaba na Uganda unlimited liberty mukoleche mu Uganda timuchali mu mirembe mulimu mirerembe tewali nsinga buli mtu kyasanze kyakolecho tikiriyo there must be rules and regulations ejifuge gwanga nsi yawa abantu je bayita mu muddo batambula so jana nkwegayiride todanga muno wa next Tuesday yombo eri ntono bapapi mu muddo bapakinga na muno ebimoto kankubuze sebo gwachogera juba ekibuga kinene no nechirunji so biyebio mu Uganda twetaga kimo enforcement wane wafe Uganda wosanga ngo imiride ku jinja road imiride ku pavement aba boda ne bakutomererako ku pavement ne bakutomera yes atena akuwemula nakuvuma beta yes. Ulirangako zijukira ko KCC walo yali etabusenge enforcing nga they were enforcing the traffic regulations in ebirala biche byadirira so na bana ba traffic bemula ba kumakubo tebali wonti bagala kuleta sanite no bano nyagashuma mujye mu kinenze kacyo nzo kunzi jako sente kubine wa traffic muno sina driving permit techi soboka zenzani kuvuge moto kana nyine miyaka 18 okitegera ndoza ate mvuze moto ka across the globe across chovula mikwano janga abamu abali ku level yange bambuza lwachi toba na drive olumu no nzo kunvuga mu moto kanyino kubanga nkweka kasa kubanga any slight mistake driver wa asolo kusanyao kati mwa basilamu ne mugamba Allah bwakoze Allah bwageze fa bakatoli kine tugamba anti amaze mirimo je ne tuyimba no limba anti fuba eguru liempera kati omwana wafe Allah siya kitegese recklessness kugambi bade kupicha abantu basatu babiri bali okay bafunye ko scratches nayo mu yakoze ya fudde nenga helmet yabadde muki umayembe so batoba ange mwe naba wagira jeno emuke tubagala nyo nemufe kubula mu bwa mwe kati nze nchogera nyo nze sobola kulwala gundi typhoid sisobola kulwala typhoid nga mujja wanze gashumba sisobola first of all nza mazi genywa aga companies zimu zineza mazi zili specific ze sinywa mazi gonna gensanze echo kubiri mu Uganda juice munywa waka awala wensolo kunywa juice ya cafe javas ye restaurant yo kama Uganda je solo kwa approvinga nti ebintu ebiribwa yo biri authentic and certified nezino hoteli za mwenene no it's cafe javas okitegera kubanga Mandela manyina nyine wayo chairman wayo I know how you operate neze gashuma nenywa amazi ge batambuza mu kavera ze gashumba nenywa obutunda be batadde mu chupa ya ruwenzori obawava that cannot be bajironda kasasiro Olina iwa mwobu tunanonywa. Ate magamba buli laba wala. Echintwe chichasinzo kula ganti. Oli wala isi. Kwe kunywero obutunda mu chupa. Yaru enzoli. Oba wava. Ndi wava michi. Ngabaji kasukiri kasasa. Gwenoteka mwobu tunda buo. Notambula na buo. Omuwale ya soma kati listingo ina degree of senior 6. Wali badene juice container. Eyo. Bobo hey. Vawaka no teka muka juisko no jokola. Neto sumula kudida chupa ya Rwenzori. Oba wava. Omuaba damaz. Ateno iwa mochi. Obutunda. Chila ganti wala isi nyo. Abachi. Gwobocha alibubi. Obocha ine kole nyo. Chiri ngango kutula kuboda abantu babiri nga baba wese. Na walibubi nyo. Obocha ine kole nyo. Teba ina kutula babiri. Boda ino kuweko muntu ogu. Chino nchikuga bobocha atula kuboda. Nga baba weka babiri. Gwachocha alibubi nyo. Aru benda bo bali na masuti kirala kiringanga ewamwe nga bamufirwa temupozinga mukuzika nti waliyo abebulaya betulinda nawo kyali bubi
nga olufa kusawa mukaga enkera ingalabiyo bajeba sayo familia yebecha inokole nyo enyo kubanga familia zimalayo zibana abantu abali scattered across the globe. Tulindo wa Denmark, tulindo wa Canada, tulindo wa Germany, tulindo wa Switzerland. Echilala, boba mu familia ya mwe. Nga wabera ye mikolo, tuwali yomuloka ya namba ya government ya jia mchika. Namu mchia alibubi, mchia inokole nyo. Atitegede kubira mukama ingaliza amanyi. Mwane mwane mikolo wako wakufiru, wabaji amirembe. Nga tiwali yoyo UD, UP, UC, oba UG, onteke nandozi. Obe nambeza Buru Bank of Uganda, NSSF, URA. O mucha inokole nyo. Chiringango kubango, chasura musuke, ezebi muli. Ezebi muli. Na wacha inokole nyo, nze kambabuli. Tema inazi sula mezebi muli. Anawe. Basula masuka meru. Masuka meru, oba cream, gebala gire. Bache alibubi ya baka sulamu. Chiringango kwesebe taule ya Buru. Wacha alibubi nyo. Chiringango musajja ayambala bokisa esiliko obumuli bwa kapo obubwa ochali bubi nze balabe yo mujimu je tubereyo ne sauna omanya abasajja tubane dressing room otuchusize ngoyi omusajja ne yambula nga yamba de bokisa ya pink eriko bukapa kapa nawo ochali bubi nyo mweraba kazi boba bawo ayambala bokisa ezili mwebi muli weta kakusabira abalala waloje dalimu sauna omusajja ne yambula nga yamba de boxer ya yero eriko bi crocodile nengama nti ona achali bubi nze kamba nsija nensula mulumbe nenga nze bwenfirwa nokuzika tokola chi toja katonda ina signs nyingi za atulagani fortunate tuziraba echa bo kubiranga muntu sima mirundi mingi natali turning a call eyo nayo message takwetaga luana nyo atuko kwetaga ya kununye yes mkubira takwata takujite yes omukubira takwata omuweleza message takwata bike byonna manya takwetaga noweleza omuntu email natazidamu nomu whatsapping natakudamu nomu sinikira ne sms natakudamu manya takwetaga mu bulamu bwe muyigo kuyiga muyige mbwatebera batajagala ate bano akusinga kakati emyaka ebiri from today inzo kubanga omukola ki omusinga kenzo abadde muyimbi wano huyo presidential advisor yes baba minister kakati mateka kenzo buli musirikala ino mukubira saluti emyaka ebiri ngo chisubira oba 10 years ago no katonda ina bwakole ebintu ebiba shocking muigo kuba ne ntondo gwene wesiba ku muntu ne wesiba ku muntu paka lowulirango okoye waluwa abantu bonga mu banka receiving teller boba receiving abuli receiving from you gwa bantu bone baluwala natali nya mudwaliro gwa babe ne oline bwafuna senyiga no genda kina bade ntegeza toyagala muntu atakuwagala tulilo bone ro berera wo muntu akubererera wo you get it berera wo muntu akubererera wo musimu no wetaga abantu basatu abakubererera wo ani nani chetegeza nti singa nyina ekizibu kungu ngoba nyina financial challenge nga tombuza nti ate sende zaaki ochegera ndoza unfortunately waliwo abantu abali ku radio phone radio 7 kati bongo bulamu bwabwe balemye okuyiga ochegera ndoza balemye okuyiga lwaki gwe bwofiro wa mwenze nyina kusula mulumbe nenze bwenfiro atolokola ki ochegera ndoza chena bade nkola ki kina badente geza unfortunately katonda atulaga ibikolwa bino bingi obonero bungi ne tutafayo no kitolange kya bulijjo gecho kusaga katonda yaba akulaga no kuri omuntu buli kintu kyonna naye nga yakutwala for granted no way ontegera ndoze era kyovola ba abantu abageza abasinga babane tibaba na group za abantu banjwana abantu batono kwe kumanya abakwagala no manyondi ono nebo cheta kiso kulinya lole nja jiri nyange ndebo ndi bujjo mulambule osegera ndo oba kwagala yes china bade kola chi ategeza china bade ntegeza no ino kubira omuntu esimu no mukubira no nako bali awa nakuba nakuba atula nakuba nga ina cha ayagala nyamba ndi bubi muganda wangu kati gwerwana nyo nawe bakubira tokwata
ajiremere kunga tokuwa paka kubise na ambenda mugana inakola chomusomere mm. chovola banzenjala nyaba antu wabanjagala nyo mm. zendi too loyal to my friends very loyal zate chanzebo mpala na ngakuwala na njala nyo genuine beef love me I will love you hate me I will hate you bring me flowers be sure I will deliver flowers wangala genuine beef yes hunt me down I will hunt you down onteke la nooze kubanga sike langa koka mpala nti mpala na abantu na yu mtu naku nga tuena chi wamuko la naku fukile chichi hechila la tuwa deyo kumuwa leyo ila kubine mikoloji ba gundi ba emu kea wakizibe ba namu alo waine chigambo chibako sambu aku give you give mbu aku give you give aku wa gokorachi go wa onteke la nooze so wesho wachirimo simono atoli ne babanga ali ku level ya minister kabere top general in the military oba kabere bana banene mu police oba ba commissioners mu bitongole tekitera ntolo kuwa munene teba kulimba mbo waliyo mtu ali too busy ngatasola kulitaninga call taliyo teba kulimba mbo waliyo mtu ali busy nyo ngatasola kulitaninga call kabere president taliyo kabere president we gwanga baba akweta akaja kudira baba akuina mune interest ngo bakwagala aja kudira kastata kudira manya chicholi jani manya ate katonda bamukulaze Michelle Obama recording akantu kan Michelle Obama ya gamba money and power reveals who we are toli manya muntu nti muntu mulamu ngachali mwavu omwavu asobola ku pretendinga fetuina abantu betu manyinga he was nobody ala namusitula nomukubire simo mujiganaga kozo nani ate walwa wade mu bitibu ebyo Museveni na afulumye ngalabi zaabwe kati nga yakunonya toli manya muntu nti muntu mulamu ngatana bafuna sente obuyinza ne sente bwe bulaga the inner character yo muntu walose ogoyalo kubuze engalo nakwasa ko bono butipu bwengalo bono otegera ndoza se na aha ebyo kireke kikulaga nti katondo ya mukulazi kati next time tomu wangalo sigale bali bwo sebo nkulankulabye ensibo eti weri ensibo eti weri kaso ingira fourth floor je miaka ana no ingira fifth floor je miaka tano no ingira sixth floor miaka nkaga seventh floor nsanvu eighth floor kinana obola bye bingi fetata wafe yafa nebuli kiyatugamba tukiraba kakati tayogiranga cheers olibwa akulaga mu amala yo nawe mulage ne baba ine muloke singo kubere ye bay hallo hallo wonyumirize mucholi checho ne baganti omusajja ali proud kubango manyaba kuagala teri mbwe yagala mutata jagala teri yo nino sango omubaka he was nobody no sabo doctor no sabo mubaka akulage medical history ye nga taina physician lero bamujanjabira yesa akwagala clinic endala mahadi clinic endala fiona bichebyo nafuko mbaka nafuka katonda leku mahadi clinic bamujanjabira nafuko mbaka nafuka no sanga kansala yeta lord lord yaguze hali ya najiteka mu omeka sola bomuntu nga tadde bidole dole mu moto ka chances zili nti bamuzala masaka ate ya kabiraba bidole abiteka on boyo batu dashboard chiranga bo labanga omuntu ali miyaka 5 nkaga ngazina bend over oyo manya missinga AJ yovubuka teri muntu aingira miyaka eje abaya cheti nkula bend miyaka, over ejo jabana bali bilo 30 bebazi negaga mazina sisi kya sobala kuzina bend over kati atebo bo muzina kitegeza oli mu compensating miyaka jirijo tamuzinira bend over na kuzina antiolo oina kuzina ngomo lord mpola mpola kyabo beranga mu kidongo ngabantu bazina babuka manya basamba bizibu teri mugaga zina abuka nga nyana te kiriyo bana babuka buka bwe abasamba bizibu kiriyo njagala ombuliyo state dinner yonna ilika abanene abamalayo ne bayita abayimbi bammo bano sijja bamenya manya kwanga basinga mikwano jangi mujimbulire ero olaba bana bas buno babita bati wi wi babita bati obo obuliwa samura yabo manya bayina babafu kabange ndongo saxophone bayina bakayita wi obo buntu obo bwe bafuira bwe bati mpola mpola enyimba enzika kamu
kubanga omuntu yamalayo abata ina kizibu kya lwana nacho neka sola bo omuntu nga azina asambagala asamba left and right manyali mukulwana na bizibu tuina kuzina ngaba lodi chigere mpola mpola ne kibegabega ontegera ndoze gwe bogena nga mazina nola bo musajjo omukulu nga azina abuka yeti yula e omanyiba na bayimbi bonna mikwano jange sagala bateka mukamwa kwabo mwogera ku njo mukubi okitegera ndo ontegera ndo zile nyimba za abalodi wi ontegera ndo nalanga nyinya mutugwa echa tedi mugagga tedi mulodi afuwa sente muyimbi tabafuwa sente bakula batya atuma muyambi we ya twala kabasa batera no benda abajja ku staging amugagga na oya abacha ayiya bulamu abacha ali bubi tali echa tedi mugagga sasula mwenge mubala Munywe bagulide. No. Omulodi yenyini. Nibo abasanga kushetwe no baserena. Babwe bintu bya milioni 2. Ba sheratwe no baserena. Invoice yireta ku office ye kwanga ina address. Buliwola ba muntu nga asasulirawo. Abati bamumanyi. Oshigera. Omulodi yenabo kibera. Omulodi bwajanga asaininga busaininzi kuki? Check. Si ku check. Ku invoice. Mutegera ndoze. Chechu choka. Kastola bebyo oyo. Mulodi. Abane class kwali. Ichateri mulodi. Atambulia muloko emo mulodi ayino kuba ne muloka biri. Emuvaka emabega yaba ololi. Mulodi ayino kuba naba musesa. Ayino kuba naba musesa. Mulodi wayino kuba. Batulao. Aha, ayino kuba ne ba ololi baba musesa. Icho kubira mulodi. Emuloka bwefira mukubu. Gali muemu. Jali mu. Abamu vinari nyenda. Twali tugenda ku mikolo ja Taibwa. Muloka nefa. Sari nya taxi. Olinya ki taxi ono ogeye. Ah, amanyobocha ino kole nyo. Omulodi ino kubera ke support. Nawe tuli mulodi. Ah, anawe. Sha balodi mbamanyi. Wano mu Uganda balodi bali mungaba satu. Mike Mukula. Mulodi wa mukula. President Museveni. Si mulodi. No. Mukula mulodi, mwami Museveni si mulodi. Museveni aina buyinza. Teri mulodi avuga Land Cruiser. Avuga chi? Zine muloka zebala gira, bakupima no kupima size. Pozi Yoweri Museveni chaina zino Amadi Kazi, zina specs ze. Chiringa bumbu wangane, nti bavuga bila Land Cruiser yolo mudidi. Baba bache iya. Omulodi maino zokano kupima entebe mwotu ula yes. No mbulidi mwogeno kusula babu pima wachima inti omulodi waini wewa soka pima temperature ya waini omulodi temperature negwe no unya bulichikache omu ngechiri kumusikuno omulodi wawai miliru kaya nari nyama aba sikula nyevi muli omulodi wa mazo kufa nabitu wala kundi ya food na ita na ateka kono omula buli mwaka ateko kutwale bimuli kumalaro Walo katambia katambule nyo wano, galuwa basaba, tukua gala nyo, ndo za kankazanyi la abantu, baule just kubigambo, mbanyo nyo lechaba dewo, kubabu bali yote basula kubanga balava. Aliko Radio 4, akatambika njagoloze vigambe vilimu, na abantu bade bateka, ebimuli kumalalo, kumalalo go mugenzi. Kumalalo go, mtuangalo kuka la sadara. Ugochari omukufe eranga tuchakwagalira ddala tukusuubiza okusabiranga omukama tumusaba olunaku luki amalaalo gwo mwetwagala okukakasiza ddala ugochari omukufe eranga tuchakwagalira ddala tukusuubiza okusabiranga nebyo kati nga sina bagenda ku nsonga eyo njala mpisewo kino Geno MK, we recording abino. Geno MK, CDF, our next president, era chairman wa PLU, era wiki ewedde. Yali nze jinja lyo kuzimba Minister of Defense. Was it last week or the other week? Last week. Okay. Mukolo gwa Dembuya, abazimbi ne bamugamba ati project egenda kumala myaka esatu. Na bagamba mugambye eki? Myaka esatu. Eina kugwera myaka ebiri. Sense of deadline kungwe gwanga lino lyafa banange nze nakugaye boboli hape kubigena maso mu Kampala you are genetically breast full boboli musanyufu Kampala nga bwali gwo busirubu
tubutika kusino chwaka kumi nsi awa kampani inokole kubo neri malo mwaka mulambe bigoma byasa mie mugende kukubola yeruzira ekiro na isenyana meyo ngo gamba oba tuliwa muhozi yabagambi bine bizimbe bino kugwa within 2 years Kampite ku radio phone ebaze magambo afande Tom Magambo director CID waise ke chibuli magambo bananga bampuliriza mugambe magambo katonda kuwanga zine mu chifecho siye chibuli eliye yalinganga ekikomera kyembizi CID headquarters ne billboard kwani iliza ku mulyangu It's unbelievable era magambo tuprovinze nti omuntu ali mu kifo abeera mukulu nnyo baina ebizimbe bye bamenye botukayo VVIP parking cafeteria abantu banywera kaacyayi etale zake ekiwuli ku CID headquarters oyinza ogamba oli ku Pentagon mu America naye lulingo nga bw'oyita ekibuli ekawungeezi oyinza ogamba nti oba kino kifo baakidizaatingira mu ki it used to be deserted It seemed like it was deserted. Mwabagamba mwizo ganti gashumba alimu. Mugendeko ku CID headquarters. Nobu chimucha achuse. Actually, abana baso mama teka, nga dreamu ya muyaku kufuka wa police ba detectives. Please, visit CID headquarters. Sawa wenu ofisa oh. proud. You a CID officer? Yes. So chensaba magambo, chino chivene Kampala. Chigende kumuli district chigende ne the smallest police station yes police station yona olumu banjola ko kadagoye ya chirimu ne bakuyola ene banjola munale budde ku radio omanyika soyogere batagala kuulira waluo media walu samanya cyber something yali ku CID headquarters ne bantu wala yo mansi byayo nakulamba bali bagala kundi organizinga ne cyber office nga temuli TV temuli radio tuli mu office erini evunanyizibwa ke misango gya mawulire nebirala nenga temuli radio temuli TV temuli mu lupapula lwa mawulire muli mu bench buno bu form kati za singamba de director wa CID department ya media crimes nebirala mubane TV panels nga 10 eno BBC eno CNN eno chi eno NBS eno En TV eno baba eno chi you can't tell me office yo yevunanyizibwa ku media nete muli mu lupapula mauli yegenda sanga muganga bo aga 1980s temuli mu ka radio kogera temuli mu ka TV na abakulu abali mu tebaina smartphones never bayode gashumba you get it so magambo thank you so much noza magambo I need executive confidence Echirala magambo oba president ya sporting ati magambo yali kuranka oba yali private oba yali left and I don't Magana know paka major. Natuka paka ku major neba nange neba obo ino musango abakututte ekibuli wali was some fresh air the place looks good na yingide mu office ye carpet myufu buli kimonga kirungi oluganda owekimya ganti kisufu kisufu wabadde no musajja Echo nakoma chila wa Rwanda na visitinga ko polisi ya Rwanda na tia kungu Echitegeza mwami gashumba bana ave kwasa bintu bya government veche magambo atu disapprovinze yes when we bakulunda mu kifo you can transform it magambo atu disapprovinze awe ekibuli kamba gambe former IGP Katumba Wamala yatula huko former IGP kale kaihula yatula huko ba director naba CID bano ba Grace akulo bonabo nabali batulao ne mugende ke kibuli bobo tyo gende kibuli just itakumukwano ikawunge sawe mubiri olabe taleza aka waguru wao osegera ndoze wano wansi wadwe bimoto ke byafe bikadde bino nababi yolawo bali mukuterezawo gera take o grass bichi otegera ndoze imuli chinafe chituzamu amanyi bade kugama nagenda ke Rwanda eyo ne nambule kitabe cha police kungu natia Rwanda tewali mu police go batwala for deployment bino nti okuma kifobwe kiti agenda ku pick up bagenda mu costa okujja ka babera ku patrol in case waliwo obuzibu bagenda ku costa ndaira nganti ya Allah cafeteria si mabalire mere ya Rwanda ya bakuru ba police
esinga kafe javaz bulichika cha chai cappuccino bulabula bulichika cha coffee cappuccino wali bulichika cha tea wechili chocolate this is the Rwanda echi yache nabe Rwanda musango kuba ni moloke Rwanda iliko scratching ya police ngabula bazine zafe e Uganda olaba patrungo inzo gamanti ekola mchirombe cha chama tafari it is scratched you now atemo mzabi wagamba Rwanda tibasaba visa boba tuwena tuwena tiketi ya nyo just board the bus and go ngemono kaza ya Europe zola wa eza police wante gira ndo so magambo thank you so much otulaze atena we muke okugamanti ya haa temuniza kunga mambu unobuzibe ugena kumana miyake esatu ya gama miyake ebidi so chite geza boa when you appoint abantu mbifwe bitufu baso lo bikolachi obichuse yes okay well anyway kwa wangamba wawa zimba u 1932 wa awe chibuli yao kwa CID nekati chipande chokechili yebweru oh my god actually nze chimu kubie soka okunyamba na would say it chitono na chikuru kabuyonjo oh waliwo ebiseera biliwe nga tanaba kujayo wali chikabuyonjo chali wano chimu chokapu echiti nga chivundu chiri mumiti bwechiti ebikola bichibyo no bisanga munda obijibyo ebikokoma ebyo nga bingi bwebiti nga wachafu ekitebe kya police kiba kibatianga kichafu nga kibatianga chafu chenga na naye we yaje wali ka toilet nene lyo jibazimba very clean very beautiful diluli naye uza nga tikata bakulira wano no bagenda wano ntiawo bagenda mu buchafu so mulimo musufu thank you actually nze singamba de magambo nali se media houses zona zidambule CID headquarters ngamba itayagala bawulire ate kya kyemmanyi ali mukola ekya kyemmanyi mbo enkola yembo takwata muntu nga file kyayingide 98 investigations ino kubanga zituse ku 98 ngolo kukwata kusawa nyao engala biyo the following day bera mu court you get it eh checho he's doing an amazing kastaya tuyamba na uncovering a rot mu banabama bati banaba era yali oyo no nature la magambo oyo as a director of CID covertly ye timo ya yambo kukwata mafia chilabu oh e Nairobi gwalio gama mafia chilabu tiyatta abantu belana bwe baloza chilala mafia chilabu yatta desire mirembe ne bamusibe miyaka 30 bamusiba mitono but at least gogo gwe musango sina musango na limpa de budde ngogo nga buli okuba ino kuulizibwe mukono nino kubera ero mula muzibambi kawesa webali ebanga wamusi watono but at least wakiri kubanga magambo ya ngamba tumukute na ngamba nkoma awo kakati sikuongera kirala ngendo okulira enkera ngengala biyeri Kampala kati bano aboluganda benga bali mukupanga wagene mukoti ye Kenya estopinge okumuleta wano bwagenda okuchanga ali wano tosobola kutta mwana wa muntu you can kill in self defense nga werwana ku obofunye obutakwatagana na muwalo ba muchala mwaukane kati laba guno musango gwa katanga chicheche chibatta kata linda ku katanga ali mutan muchi mutaka katanga ali mutaka muchala we mole ali ruzira abana bali mukadukuru nsicheyo mole wajana che Kampala katanga ya janachi nemula babana kubanga obujulizi obuliwo basobodde okumachinga DNA DNA kasabaji machinga ku mundu oyino kusaba sala yona you get it katanga bilionia alimutaka omuchala bilionia aliruzira abana nabo bali mukomera kubanga bawoza bavabweru ne basibe kati bakoddomi bwabwe babalaba batia nze mwenaba uza radio fochino chibagamba bwe bwanga nobuta kuatagana nga mule miyo kusolovinga relationship mwa ukanenga timutinganye muveka kagasia kanu simanye mpeta je baba wa omanye mpeta likomere singo butono echilala bine byomu gaga byo namu asanga bisange mwasanga bisange he omukazi ali mukomera aine bisago ku mutwe omusajja ali muntana ulira abana nabo basibe buli side nene mole katanga aina abanene mu government no mugenzi katanga naye aina abaki abanene abanene so banene abali kati
tunuli ya sinario mchala ugu wa wasa kubango mwana we yali akafumbirwa nga mchala wo alimukachi mukatu rwabi ya bugaga ulia mwale alimukomera tasula mnyumba mu katanga mwayatibwa katanga alimutaka alimutaka na abana chechibu good webali tuwala waliko mfu balibenda vye chikulu nyonti nzembiri vinga abafa wawati bafude abafa wawachi aliyo mwabantu mwenda bampuliriza nchi bagamba emikisa jiva waka bobo cha ina bazadde bombi faku bazadde bo bobo cha solo kubira simu mami wona ajipikinga please call her bobo cha solo kubira daddy we simu please call him echilala mami wota kubira anga simu bata hata uo nomu teka kuhold okujia kongo limu meeting enzo kubanga yesimu ekoze echi FMB echilala ala bababa jie kuhunsikuno mubajukire so tata wa feya fange na kuzo mwezi rumu September yafanga rumu September 2019 mikwano jangibanji abali yomu kuzika tamale mirundi ne yafude Sheikh Nuhu Muzata yafude bafa bantu banji songa buli rumu October sorry September September tumujukiwe na kule yafa so tuwaba denga tulimu kumusabira tewali kya manje tusola kumuddiza okujja ko mujukiranga buli mwaka ni abagenyi ababadde batwe bazize kiki kimunti tuchikipinze we've kept the fire burning ukitegero jukira bana nachogera wano nalimve mu butambale era ku mikolo gye muke nenyimya nensanga amalalo omuddo ogumeze nga guli mu banga achogera wano you get it so bazadde bo baba bafa tibana ke bagala amalalo agali clean bobo genzo ne chimuli ochikole cho chiteko tata wafa taina suti ya yagala oba saati mama obu wafa taina gomesi ya yagala ne yagala chimuli ochikole chi ochiteko atende cha bino biwa gama mbunu sitani aa techiri musitani okuda kumalalo gono saba chitao oba mama u nze mbili vinga bafa baba la bauli chigenda maso ok chiecho karikatu je tugende ko songa mami Gashumba imi vibe Franka waliwo bwenali nkwagala atene mmala ne nkuchawa gwe mama wangi ebiye kidongo lwacho njagala ane yakugame ndo njagale by the way gwe emi emily ndaba emily vibe si chwa yogera ko wano neri nyali tali wiringi diteka yo emily vibe mbu yali anjagala ne namala nancha aba ndero soma comments ezo ndi waliwo bakwagala ne wabira atwe bakuchayi sagala mu njagale sagala mama wanga njagala nyo ne katonda wanga njagala siri ku siku no lwa favor ya omuntu yenna no by the way siri ku social media to be loved siri ku radio zino radio 4 ne radio 7 to be loved ndi ku radio to inspire period to guide you atebo boya gala oyagalwe ojja kole ebintu ebiri below the belt kubango yagala abantu bakole ki bakwagali okitegera ndozo go bo uli yanga tonja gala atiru wacho ngoberera nze gota yagala lwacho li ku TikTok kakati ompuliriza obatu yagala ena ale mucheki kutwala ku mikolo jayo obatu yagala nupo onona ki ku mikolo jayo kwa siki tegera henali kuagala nyo nakugamba dinti onjagali mchegera ndoza so sagala kunjagala ne batakuagala sagala kunjagala don't lose anything actually ze bintu bidi byenjagala katonda bwaba katonda nga njagala nga nyina ne sente ebisigadde mbyeso lo vingira era mu abampuliza ku radio 4 radio 7 toteka nga ko gashuma mbu byayogera mwa anonya favor from you nowhere nowhere bwe masa sura msoro gwa yuara yo nyamba ku toyambi bwako sagala weru anako weka jogoli abantu bawa no misala mwezi gwawe deko little bit kati buli muntu ye nanyi no musa sura musala gwe today abamu na wasa sude over the weekend nali nkubideko simu to nyambe ku musala ku misala ja abantu wefa ko weka yo jogeri yo nali nkwaga agambi yali akwaga tacha akwaga bwe nkusanga nga ku gate yo muguru kaje mlai Tonzi guliranga wo. Bote bogambi. Ejogo lya bana Uganda. Okay, waliwo wano twali wano nawe mwami Gashumba. Wano gwe toka. Bosa. Muri gafulimye wiki we eneo ndi ya
ya resigning ze okuva kuogera kitongole cha Uganda Revenue Authority nayo gedde konaye namukubide kasimu nanga manti tewali tabuyona ya resigning ze ngo muntu era ngati yageze ne wa mukamawe musinguzi rujoki akulia URA amugamba timuna njagala kuchitange ne kole bilala era nafuna blessing okuva jali nte wali buzibu bonna genda. I thought we need to comment on that. Bosa, abadde omwogezi wa URA, ya resigning. Kakati, nga sinaba kuogera ku Bosa, kanjogere omanyi ndi mu streaming live on TikTok. Bobo yagala kumfollowing on TikTok, teka mu Frank Gashumba, Twitter che chimo Frank Gashumba, Instagram Frank Gashumba. Kakati waluwa ngambi lwaki oli bitter. Okujja konga gwo busiru bwo buli kulevo ndala obange bintu bitegeera actually mu Uganda muno mwesimye nyaba tamanyi kigenda maaso muine dembe kino kiddamu mwesimye nnyo kati ono gobayita Christ yangambe lwaki oli bitter ye mu bwongo bwe alaba kiri nnomo kubera mu traffic for 1 hour era social media ku bintu ebimu byaleta successful kwe kuleta abasiru ne batusembereza kwanga lujido msiru ya bera ngeru gazi na bera kalungu na bera chamuliba na bera neba siru vane obusiru nebuko mau kati the unfortunate part of it abasiru in different parts of the world but baso lo to access inga onteged yemu mgo ngobwe alabo kubera mu traffic for 1 hour it's very normal ayo yogede kuchaba siru kumingoli inga naba yes kati changuru wa social media changu nyo kubanga abasiru babera ngeru gazi nebabera esembabule nebabere kakuto nebabere embalala nebabere gulu nebabere bundi bujo mubasiru bwabwe obusiru nebukoma mu vicinity yo mu area yo mwebali kati the unfortunate part of it social media abasiru ebaleta closer to us ntogina na kuvuma nogana yamvu mono ulira nogeno mtu nuliranga yetaga kuyamba kati apo nga TikTok omuntu aine dembo kugoberera oshegera kati nyinyo nyode champi semu natusa wakechiro saa muenda gwachiro twabadde ni Thanksgiving e Masaka nenga atenyi nokubera ku radio nkuto budde mbadde mu jamu fanawa nche explain inze kyo mutawana tegubadde ku motoka owa traffic yomunga yaliwo nenga abalabali eno wansi yala bati kiri okay yala bati Kampala eri upside down eri okay Kampala buli kubo lyoyitamu ebigoma biri muki mumakubo wakati kesisi etewe wa sente ziyolaka sasiro okitegera ndo yala bakiri okay kakati the worst part of it ono wabamu kazi no muwasa obana abamu sajja gwe no mufumbirwa mwabakazi mind ye yali contented the status quo erono bo musemberera dream yabo abayagala taja bigger dreams chovola wanze bwembera ku radio kuno ku radio 4 ne radio 7 I'm a global citizen nze city villager chovola ba successful ekintu kyesola kuogera ko je mipira ne tsolo kuogera ku Nairobi ne tuogera ku South Africa ne tuogera Middle East ne tuogera mu Europe ne US che food the program ene ntugo kuba the number one talk show every Monday ku radio so omuntu ye nali happy ali comfortable bintu ebiri mu gwanga gwe weta gagenda butabika okay yes Bosa yes Bosa ya resigning nze chiri noma abantu okurizaininga omuntu ye nabu alaba nga working environment seri conducive for him or her alizaininga na yesi subira anti Bosa agenda kudao to me kubanga mujukira mkwe kalakaso kukubade huo Bosa abadde kubuli each and every radio and TV to defend URA techibade changu zikino chivagamba ate katonda ya muwa dimina anti teziva aku tanyiga nebo anyiga taga ate Bosa taina lubosi bosi runo lukungu kungu lukungu kungu aa ochitegera ndoza kubanga nzijukira mu bisera bya ifurisebyo Jesus ngabuli radio buli TV joteka ko kulikani kuliko Bosa nebo abala banga working environment mu URA techa mugasa chia koze kitufu okola chi okulizaininga okay. Omanyi URA na kino kakibagambe mwabogerere bitongole URA ya njawulo nyo ku bitongole bya government bila yo naye singo obuzibu why it's a tax body all over the world tewali muntu ayagala kitongole kisoloza musolo
chiringa all over the world tewali mwana muto ayagala Nancy amukuba mpiso taliyo okumanya abantu bagala mpiso fetuine embwa waka nembwa teyera bila waluo embwa rwezi wanoleta vet nembwa zimutegeria ku gate no zilabanga sanso kwechanga so ku defending a URA 24 hours si changu kubanga URA elimu ku implementinga ebintu parliament bebereko zechi nebo abanga bosa alaba environment jali musinunji ali free of college obanga afunye chisinga obanga afunye chi no sina chisinga sibuli mtu nti ayagala sente gwe kungu chisinga mumbera awunzikiziganya nawe simu sente byanja ulo nyo okay osobola kubanga ina sente nenga toina mirembe bantu bangi bemanye walubo skolo mu yagamba chigasa okubane sente nengo tambulia mukagali chigasa okubane sente nga kubana bo bana basatu sibabo omu driver ya muzala mukazu omula musirikale wo omula shamba boy omula musawa chinansi owulide chigasa okubera ne sente nga mukyala ogwo singo okwagala mufailinze divorce sente tezisolvinga buli kintu unfortunately mamuloza nti sente zimala buli kintu yes sente zisolvinga ebintu ebisinga naye omuntu ayinza okubeera mu working environment n'agamba a kino nkikoze eki nkitadde so bosa yonna gy'olaga tukwagaliza buli kirungi okay yes kale bosa yonna gy'olaga tukwagaliza buli kirungi era beranga yatugambye ku postage yadde ku x nti ajja kutuba tubuulira his next course of action byonna ebitaddeko so tulinda bulinzi naye nga bali kuba muntu mulungi tukolagana naye bulungi nnyo nga Radio 4 bwetuba tukolagana ne URA tukolaganye ne bosa directly mu mbeera zonna yes era sisuubira nti waliwo radio kino nkyogera nga ntya Katonda waliwo radio eyagezaako okutegeeza baana Uganda nti ifrisi si musolo like nga Radio 4 teriwo kubanga abantu bali bako bannakigwanyiza abamu nga baagala confusing abaana Uganda nti ifrisi musolo no okay. Ifrisi it's a platform URA mweita okusolo zomuchi omusolo ifrisi eringanga Uber platform eringanga Instagram eringanga TikTok era sisubira nti waliwo radio yonna eyali esomeseza bana Uganda VAT kyategeza like here okay ontegera no fetu twagamba anga chimu bogena mu supermarket just demand for your receipt. Period ye kaka santi 18% ekujidwako etuse mu URA ate URA then obuzuwe yaina ngeri mu corporate world bobo communicating ila abantu abali mu kikubo abakola musauli yako abali kachiri abali emasindi tosola kosa bigambo bino pa capita income GDP bichebe tubabikola chi tubabitegera oyino ku kakulevo yabwe mulimi lebategera yes. Mangu so tuli proud in Radio Feba de kolagana bulungi ne bossa ne team ye wali umusaje katima mitakalumba abande yali mu KCCA kati yaze mu kifo ki kansube tujasigale nkola tujasigaze nkolagana yem first tukolagana na muntu tukolagana kitongole okay kubanga bossa akibaddemu kati kalumba ya taking over okay ne kalumba muganda ange URA etegenda kubera nyangu ala o convincing abantu awo musolo se kyangu okimanyi fetugane wa manerenda ne we ola sento za solo musolo nga wewoze osasulo msolo bo yingiranga wakanga friji ya fuluma datobo za TV jiraga na iba ya genda omuntu watu kila okusinga free TV na agenda ku friji na agenda kuchitanda chitegeze bintu bitabuse mtegeranzo so URA ino communicating amululimi abantu lebategera ruwangu abantu abawibo omusolo mu Uganda tebasoma monitor tebasoma New Vision bali ku zi radio bali ku social media that's where you can find them for accountability purposes.